Okay, Banaganda, Ava Trava, Amina, Wassin, Yuvang, or Trava, Alex Masala, the Maya, and the Kuban Camp and A2 Masala and Sons, Robert Kosagan and Construction, Ghana Limited, to sign your account to Kutano, Chihonga Plaza, Room F09. So to Flop 0703 6636. Oba usoku tuweza WhatsApp message ku 0752 355 18 oba nokuba 0784 05 16 84. So olwaleero tufude with job update updates. Twetaaga abawala ba housemates mugenda kolera mu ggwanga lya Qatar, mugenda kuba ofuna omusaala gwa 1,200,000. Everything is catered. Transportation, accommodation, medical, abakuwa air ticket, ya to and from. Yemiaka after 2 years. Adenechara, after 2 years, nisowa kubini walinga contract yo. So, kata aga age, abanda watani kila kumiaka abiri, kutuka kumiaka asatu mwesatu. Bagambe Qatar housemates. Qatar is the best country, abafayo kubakozi. Chemba dimanyi kukata, nchinze akulele Qatar di. Back catering about Mkozi. So sakalo comparing made with Saudi Arabia uba wa Dubai comparing ne kake mugena kubera nti mubera awantu wamu nga babajjawo babatwala mu specific locations okukola then mubere nga mukomawo nga musula mu accommodation. So tuli banamukisa kubaga matwetaaga abaala abasukka mu bisatu because visas were three. Tweta agaba na visatu abawala 20 to 33 years. Input is very negotiable. Sente tono nyo. Abantu abasinga mugamba lwaki temutugulira input. Umanyi abantu bafa abatulaba mulina akajanja kanyu mainzi so akaita akajanja because ekirungi tugenda kyogerako era n'ekitiyo tugenda kiyita ekitiyo. Ntinoyi tunaleeta okwemu nitulagamba otekamu akakade still ugenda kulaba oli avaayo mu comment section nga complaininga kati nteekamu nti akakade nga ngenda kufuna kamu abiri. So ensonga kitwakama ti omuntu ayagala omulimu ogenda kujja mu office mu inbox yaffe consultinge tukubuulire oba oyitawo ojje oba osobola kufaninga muganda wo asista wo n'omufaninga n'ajja n'abanga agenda akola because emilioni emu n'emitwalo sente z'ogenda ateekamu that money can be zikomawo mu myezi ebiri gyokka. So tubasaba recommend your friends mukwano gwo gomanyi nti ayagala okutambula ajje mu ofisi yaffe gwatene passport tugenda kuba tukolerako express passport. Express passport yoka charges zayo ziba za 65,000 teriko kuteesa naye woba osobola ojja okugererako netugamba tulete ne passport tetugenda kuba tukuwomulimu because tetwagala nnyo ebintu byakusika mukuwa that is our charges because eyaffe bya express yanaku 3 zokka. So akatalekeka gwena muganda wo yenna omulenzi wakatwala myaka 2 kutuuka ku myaka 45 neetaaga ba security guard abawera 12,200 security guards. But security guards bano bagenda kuba bakolera Qatar. It is funded by Qatar government. So interviews zirongo nakoze omwezi 5 December up to nakoze omwezi 8. Mwana bye ku last interviews nabaddeko ku team y'abantu abajja ne ba interviewing abantu. So nabagamba nti nze woyita ewange tugenda kusomesa tugenda kubuulira nti olina qualities eziyitamu security wato zirina. Muleke okubuuliza mu comment section nti njagala security. Security tumala okulaba omuntu ojakubuuza security mbo ey'omukyalo n'emyaka ana tewali muntu agendako omulimu gwa security. So kiba kirungi n'otya n'otukulaba in person netukulaba netukuwa advice oba nga tusobola genda ku security osobola genda taki taki naye tutwalayo abantu n'emirimu tusobola kuwa ekibuga ky'abazungu ky'abafulayina e Dubai oba nga okola naye nga security na olusi tosobola okumufuna. So mwite fe tulina experience tugenda kuba tutunulira tukulabe because tumanye ebitanzu ebyetaagisa osobola okulaba nti tukuwa advisinga osobola okuba nti ngenda okukola tubaagala nnyo tubalinze.